Onakule gulo, ekibanchi NUP, kyafulumiza ekiwandiiko ekisaba yali akulira oludda oluvuganya mu Palamenti, era nga mu kaseera kano, Kamishona wa Palamenti, nga ye mbaka wa Nyendo Mukungwe, Oweekitiibwa Mathias Nfuga Nsamba, okulekulira ekifo kino mu bunnambiro. Nga mwalimu erinnya ly'omumyuka wa pulezidenti waffe, Oweekitiibwa Mathias Nfuga, era nga yali leader of opposition kakati Kamishona wa Palamenti. Nga tanneewozaako, olwaleero, akulira ekibiina ki NUP. Robert Chagulanyi Sentamu atawakidde Mpuuga nawe era nti tuwa kutera muntu yenna ku liiso era agoberere ekyasaliddwawo mu lukiiko olw'ekibiina kubanga y'enkola ey'obugunjufu. Ekintu eky'obuntu bulamu omuntu kyalina okukola kukola ebintu bisatu. Okusooka kukuzayo ssente z'omuwomusolo. Ekyokubiri kukwetondera Abannayuganda kuba eyo si ennono yaffe. Tuzi n'ekisembayo kikyo okulekulira ekifo ekyo ekyoba komishona kuba kyekyabaddemu emivuyo. Bino mbyogera ku mukulu munnange naye buli omu ku mmwe ali wano mukulembeze owa NUP eyo y'engeri gye tuyisa omuntu yenna omuli w'enguzi omuntu yenna eyenyigira mu bukyamu. Songa ezo nzogerako si kukakanya deputy president wange kuba kya deputy president wange naye okubalaga nti fena tulina okwekakanya mu maaso g'abantu abatulonda. Era mukulu munnange yaweereddwa amagezi ali ku komishona eyo yatondera abantu ate tukomewo obupya. Njagala obbasaba bw'aba akoze ekintu eky'obuntu bulamu mumwoloka aminge. Ono akkaatirizza nti mpaawo munnakibiina agenda kubikkirirwa ng'ali ensimbi omuwi w'omusolo nti ekiseera abakulembeze bonna bayimirire ku bigambo byabwe okusinga okuwuddisanga Bannayuganda. Ono ayongeddeko nti si wakufaana n'abakulembeze balala abakwata ababba ensimbi z'omuwi w'omusolo ate ne baba bikkirira. China yali ebaddeko nga tabwali ngaffe mumanyi lwaki okulaakulana. E Japani omuntu omukulembeze bw'ali enguzi bweyeggyayo yekka neyefumita n'ekiso kuba kya lufaavu nnyo. E China omukulembeze bw'ali enguzi sente zirina okuyamba abantu bazeddizaye nga ye bamusiba mayisa oba okunywa oba akalabba bamewaffe woka woka. Omukulembeze yanyagulula ate najja ne tumwongera ebitiibwa si mu gavumenti ya Kyagulanyi. Ono okwogera bino abadde ku mukolo ogw'okusomesa bannakibiina abakulembeze ba Wakiso n'okubajjukiza obuvunaanyizibwa bwabwe ssaako bateekateekera okulonda okujja okw'omunda mu kibiina na biki bye balina okugoberera. Kyagulanyi alambululidde abantu engeri gy'afunamu amawulire gakwata ku nsonga eno ey'obukadde ebitaano nti Mpuuga baamuwa obudde okwefumiitiriza ku nsonga eno. Amenyeka yeetondere Bannayuganda ssaako okulekulira n'okuzaayo ensimbi ekintu kyatakoze. So sikiriza mpropaganda nenoonyereza nenfuna evidence era nenfuna nempita meeting erimu abakulembeze bonna aba deputy president bonna abakulembeze b'ekibiina bonna omuli leader of opposition omuli secretary general omuli deputy secretary general n'abakulembeze ba MP bempa ekitiibwa era mukulu munnange mukitiibwa nakkiriza nti bannange kituufu. Kituufu neenyigira mu bulyake buno. Kituufu sente zino twagenda ne tuzeegabira. Si z'abaaliwo, si z'abaasooka buli leader of opposition anaafuna omukisa okujja wano anaateesa ddiiro eyiye. Sirina moral authority egenda kuvumirira nabbanja ngabbya amabaati ng'abange nsirika busirisi. Mu ngeri y'emu Kyagulanyi alabudde abakulembeze ba Wakiso naddala abazze b'ekkulu lya Central Government nti abataddeko eriiso jjuji kyokka si wakuleka nsonga eno nga tegonjoddwa. Yasonga lwaki njabagaluba kutiramu abakulembeze abali wano nti mbeera sibalaba naye nga mbalengera. Bangi ku mmwe babanditwako information naye nga baŋŋambye nti waliwo ne propaganda mungi bayinza okubaleeta information naye nga bakuwaayira. Naye bwe nnafuna evidence tetujja kulonzalonza tujja kukola ekituufu ekirina okukolebwa. Olutalo munda mu kibiina ki NUP lwatandika okuva NUP lwe yasalawo okukyusa akulira oludda oluvuganya mu Palamenti. Nasikizibwa mpaka bannaka ba West Joe Ssonyonyi ng'aliko olwaleero. Bino ebijjidde nga Mathias Nfuuga era nga ye mumyuka wa pulezidenti wa NUP atwala ekitundu kya Buganda yakamala okukakanya enkola ya Kkunga e Masaka yalumiriza nti yazze kulwanyisa abakulembeze baayo okusinga okusagula obuwagizi bw'ekibiina. Robert Mwanje, BBS Terefayina, Gambuze.